Bizonto babiyimbudde olwalero ne Gerard Kiwewa naye ayimbudwa nkuwaniriza gomulungi atulaba nenkobaza okubanga twegasse kuonako olwalero ennaku z'omwezi 28 omwezi gwa 7 omwaka 2020 Sentongo Frederick Lugonvu gemanya gange lunaku lwakubiri edakiika zino ziringa 2 ezimaze okubanga ziyita ku ssaawa 5 ez'ekiro ky'olunaku olwalero gyosinzira okubeera ng'otulaba mwebale nnyo mwebalire ddala abali munda mu ggwanga erya Uganda nammwe abali wabweru wa Uganda abalina ebisomozo eby'enjawulo nja kubasaasira mu bulamu bw'ensi eno tewali aliwo ng'ali perfect bintu bisomoza ono ne wali emiyaga mingi abantu gye bawangaaliramu gye batambuliramu naye ebiseera ebisinga bwe weekwasa omutonzi omuyaga ogutalina kuba gugwo era gumaliriza nga si gugwo n'ogwo gulina okubeera ogugwo ogukusindikiddwa bw'omwekwasa aguwugula ne gusibira mu liyanja so si kusibira wa mulala. Programu y'olwaliro egenda kubeera ya njawulo. Tugenda tunuulira ensonga ez'enjawulo nsonga ku nsonga. Tugenda tunuulira ekisanja eky'omukaaga ekya President Yoweri Kaguta Museveni NRM ekakasiza nemuwa tiketi nega ntayisewo nga tavuganyiziddwa okubeera ssentebe w'ekibiina kya NRM ate nga mu kaseera ke kamu era bakulaga nti n'okubeera ng'akikwatira bendera kw'okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga ayiseewo era nga tavuganyiziddwa. Olunaku lubadde lwaliro lubadde lusava oyinza okugamba nti amawulire gonna gabadde gatambulira ku byabufuzi onoonyawo byewalira ne wakubula ng'ovudde mu NRM enajjana nkumbi kibadde kifumba mutuku ng'eno bazina budodi baaniriza Lord Mayor Salongo Elias Lukwago abadde ne lifetime card membership card mu kibiina ekya Democratic Party asaze eddiiro ne yeesogga FDC mu butongole olwaleero. Tubadde tukyali eyo eno nga ku Balintuma Road abakulembeze ba DP abakulembeddwa mu Senkagale Nobert Mau bawanda muliro bagamba nti egyo misege egyekwese mali bagendiga. Tubadde tukyali mu DP nga ne National Unity Platform nabo batongoza kaadi z'ekibiina kyabwe ezigenda okutundibwa mu bamemba ku siringi 1,000. Tugenda bikwata mpola mpola tubimalirize byonna wezinawerera saa 6 nga lutegedde eggwanga Uganda bwerisiibye naye nga nkujukiza nti programu eno ekutuusibwako aba Sira Biodigester Technology. Sira Biodigester Technology bakugu era beesigwa bakafulu mu kuzimba septic tanka eza biodigester septic tanka ye tanka gy'oteeka ewakaawo ng'etwala akafo katono tejjula tewunya ate era nga bwekitegedde nti tejjula tenuunwamu septic tanka yaabwe tenuunwamu gobanga oli w'amaka oli wa nnyumba za mizigo bapangisa oli wa woteeri oli wa ssomero oli wa ebifo ebikuŋŋaanya abantu abangi wandibadde nga weekwata bannaffe abasira Biodigester Technology abagenda okuzimbira septic tanka mu kafo akafunda ate nga tudda mu kusaasaanya ssente zonna etwala ssente ntono bw'ogerageranya ku septic tank ezaffe eza bulijjo ogenda kubasanga bulenga nakuwadde okulera na poliisi ku lw'essentema oba okubakubira ku simu zaabwe okubeebuuzaako n'okubagamba nti mujje munzimbire septic tank eyo gye neetaaga kubanga ku lwaliro ze ziriko bafune ku 0702 13 29 86 0702 13 29 86 neya 0755 74 24 25 beba nafa abasira Biodigester Technology. Nga bwe nagambye nti olwaliro egenda kubeera programu nga yanjawulo negatiddwako omulangira Junju Francis ali ku line atera nga mu kaseera ke kamu ne mwami Siraji Rubwama naye ali ku line bwe tugenda okuba nga tunuulira nsonga ku nsonga olunaku olwaliro. Sooka mpe mulangira Junju Francis asooka abuuze ku bannayuganda abamuwuliriza. Neyanziza nnyo neyanzeege mukulu Lugonvu atugoberera tukwebaza webale kwekuumira ku programu yaffe omusunsuzi ku Soul TV amanya Junju Francis omulangira nebaza omukama tukuumye akyakukuumye gwe munnayuganda mulabe wa Soul ayagala programu eno omusunsuzi
ate ne tukusaasira ekizibu kyonna ekikutuuseeko. Bangi obulumi bukyaliwo, ekyokukola tewali, abalala bongera okukeewa mu bigambo by'enfuna bangi. Nina bangi bensanga nga bo bagamba nti ekibuga kiganye basimbula kudda mu byalo. So embeera eyo ekosa oba olabye omuntu gw'obadde obuuzaako gw'obadde oyogera ne naga teŋŋenze mu kyalo, kikulaga nti n'ebintu si byangu. Naye newankubadde batugamba nti nno east or west home is the best, naye ate era kisinziira kubanga aliwo okuddayo nga tiri mbeera yakuyimirizaawo ng'oddayo lwa bubi. Ekyo ekintu kibi nnyo. Olaba nti nno fena twandibadde tukola nnyo ne tulaba nti eka waffe tutereezaayo, naye gye tuba tugenza okupakasa ate bubigaana oba oddayo ng'okaaba bukaabi. So kyekiriwo kati mu ggwanga naye nga kireeteddwa COVID, oba oli awo n'okunyingirizibwa okulala ng'oli akozesa akuteeseteese n'atakuyamba, ekyo kisobola okubaawo oba akutwala. So either way ekyo omuntu tuba tulina kitunuulira tusobola okulaba nga tukiyitamu. Webali nnyo Mwami Siragi Rwama, oli ku line ompulira bulungi, sooka obuze ku bannayuganda bakuwuliriza. Abatuwuliriza nasene okwegatta ku puroguramu yaffe nange Musonsozi yakusaasira abalumizibwa mu ngeri emu oba endala. Njagala okusaasira balandiroodi abatalina bakugulirawo bapangisa baabwe, nga yo gavumenti yabasonyiwa ground rate ne licenses batanaziwa paka December. Babeere n'omutima omusaasizi, baleke abantu badde nabo ebbanga ddene nga tebabakayanya batandika okukola. Njogerayoza Hajati Sarah Kanyike kugwa mu bifo buli kiseera ebinenenene, tusabe nti the sky is the limit. Webali nnyo Mwami Siragi Rwama, Wanjise omulambo mwaguziika mutya? Oguliwo gwonna. Mulangira Junju Francis, omulambo mwaguziika mutya? Ogwadi kati gwe guliwo gubadde gukusesa. Sooka Munnayuganda nkuwaddeyo eddakiika ng'emu. Bateekawo ttiimu. Linda mukatini. Tewagiraba. Sooka olinde mukatini. Ogweri ejjinja eriwa. Namisindwa. Okulabanga Munnayuganda ayagala okumanya bino ebintu bibadde bitya, obitegedde otya gwe? Biruwa. Toyagala byogera. Sooka tuwe mbuzi ya parliament yawo katini. Nkomewo n'abasajja bano. Sooka tuwe ku mbuzi ya parliament y'eggwanga oluwaliro nga bagamba nti oba oliyawo baagala okwongera okwekenneenya ttiimu yatendekebwa okuziika emirambo egya COVID-19. Ddala ensimbi ezaagisaasaanyizibwako zaali zigwanidde. Jjukira nti Uganda yakafiirwa abantu ekirwadde ekya COVID-19 babiri. Omu yabadde wano mu Kampala wakati, ate omulala yabadde mu bitundu eby'Embale gye yafiira. Sooka tuwe emboozi ya parliament. Olukunala Sabbiiti ewedde minisitule y'ebyobulamu yavuddeyo n'erangira omuntu yasoose okufa ekirwadde kya korona n'ekakasa ng'ono bw'abadde omu ku bayambi ku minisitule mu kutambuza ate enteekateeka za gavumenti ez'ebyobulamu. Minisitule yategeeza ng'ono bwe yaziikiddwa bulungi ennyo era n'abantu mu kaseera kano bakyekebejjebwa abamuli okumpi. Wabula alipoota efulumiziddwa omubaka okuva e Namisindwa Grace Watuwa erese Paalamenti ewuniikiridde bw'ategeeza ng'omufu engeri gy'aziikibwamu bwe yaziikibwa okumpi ennyo kyaleetedde emirembe omusikayo. Kaakati omulambo guli kungulu era guwunya bitagambika nga n'abatuuze abasinga obungi batandise okuwuna emiwabo. Composing body. It is still there. It was buried but poorly done, and I think the dogs have opened that. So the order is everywhere. Right, Honorable Speaker, we expected intervention from the center, who was a VHT, who had participated in the supply of nets in the neighboring village. Our quarantine is now over 180 without food, and the whole district has only 4 temperature guns. We are unable to feed them, we are unable to care for them, and the community now is up in arms.
They do not want to receive the family back in the community. Madam Speaker, we are told that the government has put in place a special team that is going to take over the burial arrangements for COVID victims. So I don't know whether this is the team that they told us is going to be in place so that if we get any case of death in as far as COVID is concerned, this very team is the one that is going to handle. We need to ask the Minister for Health to urgently send a team to Namisindwa to ensure that this body is properly buried, and also to treat the people who are around, because maybe now they have problems. This is really, really urgent. Kino kireetera ababaka ba paalamenti ab'enjawulo okuva mu mbeera. Ebintu minisitule ebyobulamu byalina okukaliramu bye bintu bya COVID, kuba gavumenti ebitaddemu ssente empitirivu. Pulezidenti n'akuteekawo akakiiko ne kasonda ssente empitirivu, abantu ne bawaayo ebintu. Kati omulambo ng'ogwo kuba nti n'enzigwa gye baazika mutetegerekese guli kumpi ku ngulu, kiba tekikola makulu. Twasuubira nti bwe bajja okuziika baali badde basima ekinnya kiwanvu nnyo ne balyoka bateekamu omuntu, naye ekinnya kye baasima kimpi ekituukako n'embwa. Kakati teebereza omuntu gwe baaziika ennaku eziyise kumpi kati wiiki nnamba okuba nti ekivundu kiri buli wantu. Simanyi oba mu kivundu omwo munaavaamu obuwuka obunaatabula abantu, naye nga tuswadde. Kitweraliikiriza kubanga ne kukyala abantu badduseeko. Tebamukavaringa bulungi, kati guli omubiri okudecomposing odda ekivundu ekyo kiri mu community n'abasecurity abaali bakumentana baddukawo tebakyaliyo. Ojjukira nti amuzika ku Friday. Nkomezaawo basajja bange, Mwami Siraje Rwama n'Omulangira Jjunju Francis. Ani oyo asese Mulangira yazemu? Ebyennaku bisekerwa. Mwami Siraje Rwama, waliwo kye tusobola okwogera ku ensonga? Ey'okuziika omulambo ku ngulu n'atawangaala. Embwa n'eguziikulayo. Ekyo kitegeeza obubbi obuli mu ggwanga. Babbye ettaka. Kirwadde kya COVID. Babbye ettaka. Teri ayinza tujje tusabe Prime Minister atwale mu sitowa y'emmere yaliyo ku bya COVID. Tujje tusabe President Museveni accountability gy'abadde asoma buli lunaku tufuna ne balance sheet ne toto. Omukungu wa yatubula esente ze balinawo kezibe emmotoka. Webanga ebintu ebisobola okubula nga bikwata ku bulamu bwa muntu, n'agenda okulondesa obulonda nga tukugobye samalire, naye nga allegation za njawulo ezijja nti omu yafunako enjawulo ya biliyoni 7 n'akyusa Germany company n'ateekawo eyiye gy'alyako enjawulo. Ekintu mu Uganda kati tewakyali kwesiga gavumenti. Pulezidenti yagamba nti nga sinnata bodaboda buno bumasiki bujja kuba bubunye buli wamu mu Uganda yonna. Batunuulire wa gye babugaba ng'oggyeko ewa minisita yagenda n'atongoze amatabi g'emiti n'agaabuuno buzze ne batandika okuzina akadozi. Ani alumirirwa COVID mu Uganda nga NRM zizaawo walabye ennyiriri nga tewali social distance mu bitundu bingi ng'ate bijja ku ntambi. Ani alumirirwa bannayuganda ku pate etukulembera esobola okutuuza abantu ebisatu awamu ne beekolamu omulimu, ne bagaana ab'ennajja abali ebisatu, abaddipi abali 10, baga nti mwe temujja kujja, tugenda kukolera campaign ku rediyo, nga rediyo abantu babasiba, abayimba ennyimba babasiba, byatandika nga bya Kyagulanyi, kati bigenze ku Kiweewa, bigenze ku Bizonto. Buli muntu amanyi nti anytime agenda kuba victim mu Uganda. Ebyomufuufwa ebyo tebijja tukyali kuba bingi ne complaint zijja bulinafa asatu. Okay. Tunaabaziikawa era ku ssente mmeka. Webale nnyo. Mulangira Jjunju Francis. Tulina kye tusobola okwogera ku nsonga eno. Mukulu Lugonvu kyensooka COVID waali. Yes. Mu nsi
gyali. Naye kyetulina okusooka okumanya nti enkula ya Uganda n'ensi endala byanjawulo, era kyova olaba nti no geography gwe twasomanga edda baatugamba ffe tuli mu tropics, nti era enkuba etonnya emirundi ebiri lwakuba nti kati ekyuseemu, nti tuba ne seasons ebbiri ez'okulima, omusana gwaka nnyo. Naye ate ziri ensi endala ze tulaba eyo obulwadde gye butawaanyize nnyo zigenda ne zinyogoga nnyo, era ne bakugamba nti nno yo senyiga nga yabakutta abayisiza ddala bubi. So kakati ebyo ffe tulina okubyebaliza Omukama lwakuba nti nno obulwadde buno bwe bwalangirirwa abakulu ba World Health Organization kyatwalibwa nti bulwadde bwa nsi yonna, naffe ffena netuteekebwa nnyo ku bunkeke, which is okay. Naye tulina okukkiriza nti okusoma obulwadde buno weekuli. Abakugu bave batugambe nti okusinziira nga bwe tubusomye mu tropics obulwadde buno bubeera bwe buti. Mu nsi ze wandigamye nti zinyogoga nnyo obulwadde buno bubayisa bwe buti. Nti mu kitundu kino obulwadde bubayisa bwe buti. Tuyinza kugamba nti nno buli wamu okusinziira kati nga bwe kiri nti wonna bujja bayisa kyekimu, kati kyekirabwa. Kubanga bwe kiba nti wano mu Kampala tutaddewo nnyo embeera, temukola nkuŋŋaana, temubeera wamu, temukola ki. Naye ng'ate bw'ofuluma Kampala osanga abantu nga bakuba kadodi, bakubye enkuŋŋaana. Mbutufu mukulu Lugonvu, fuluma Kampala ogenda kusanga nga abantu banoonya akalulu eri terina social distance tebabimanyi. Wakiraba ku minisita yennyini kakati kino ky'obuuza eky'omulambo really n'ekyokuddamu sikitegeera. Bwe kino nti abantu bano baatendekebwa balina vooti ey'essente ddala ddala, balina okulowooza kwa nnabaki ng'ogenza okuziika omuntu singa babaddepo nga baziise muntu we wa luganda lwe kitaawe nnyina asobola omussa ku ngulu bwatyo n'embwa nezimulya. Bamanyi kye baliko. Bagamba olaba nti mulimu ebintu ebyokukola ng'oli akikola akulumye n'okukulumya. Wala kakati imagine the family, the trauma they are going through. Bafiiriddwa omuntu musawo abadde wa myaka 34, a VHT person, osanga yabadde abayambako to win a prize for the home, naye kati n'omuziise ku ngulu n'embwa zimulya. Imagine the trauma they are going through. Naye ng'abantu bana bamuziise bato. Kagamba olaba obubbi bw'oba oyogera ku mafia mukulu Lugonvu, bakuba mafia b'otalaba ne tuboogerako, those are mafias. By the virtue of what they have done, bwe kiba nti omulambo guli ku ngulu, gubundidde ku ngulu, embwa ziguggyeyo. Oba oli abasezi yeetaaga okununulwa. Kubanga kati singa nze mbadde minisita, abo bonna babadde bagenda kugobwa and they would be charged. Okay. Webali nnyo. Webalire ddala Mulangira Jjunju Francis. Ensonga ezo zibadde mu Parliament olunaku olwaliro nga bagezaako okutunuulira ensonga ey'omugenzi esooka okufa Namisindwa omubaka omukyala Grace Watuwa n'agamba nti omubiri gw'omugenzi gwaziikibwa kumpi kirabika okuba nga embwa zaaguziikuddeyo, era ku lwaliro bw'ogutunuulira osobola okugulengera ekivundu kifuuse ekivundu. Abantu ababadde baliranyewo baliranwa n'ekyalo kyonna bakidduseko nga balooza nti oba oliawo buwunyiriza ekivundu eky'omulwadde wa COVID nawe COVID akukwata. Olwaliro omukulembeze gwanga Yoweri Kaguta Museveni era nga ye ssentebe w'ekibiina ekya NRM azzeemu okukakasibwa nga ssentebe w'ekibiina ekya NRM, ate era mu kaseera ke kamu n'addamu okukakasibwa nga presidential flag bearer owa NRM mu kulonda okujja okw'omwaka 2021. Bingi byogeddwa. John Simbwa eyaliko omubaka owa Makindye East yasooka okuvaayo, omu ku abavaayo ne bagamba nti bagenda kubanga beesimba ku President Museveni ku bwa ssentebe bw'ekibiina, ne babagamba nti mulina okubanga musasula ensimbi obukadde 10 ezitali za kubaddizibwa. Mwami John Simbwa yagamba nti apaana,
era Dr. Tangodo yategeeza nti bannange wadde nga bamu baavayo nga balaga nti balina obwetaavu naye abaano n'empapula tebaazizza ekitegeeza nti omukulu ayiseewo unopposed nga sinaba kutunuulira nsonga ndala zonna soko tuwe ku mboozi eriyo yagisubiddwa nga bwe badde olwaliro ku kibiina ekya NRM. Akalulu akakaleekereke kabuutikidde ekitebe kya NRM nga ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kino Dr. Tanga Odoi alangirira Pulezidenti Museveni okubeera ng'ayiseemu nga tavuganyiziddwa okukwatira ekibiina kya NRM bendera mu kulonda okujja wamu n'okusigala nga ye ssentebe wa NRM. Pulezidenti ye yamaze ebya National Chairman wa National Resistance Movement flag bearer yamaze ebya Presidential flag bearer naye yamaze kati ebyo biwedde. Tanga Odoi bw'abadde alangirira ategeezezza nti tewaliwo muntu yenna mulala avuganyizza Pulezidenti Museveni kubanga abaali baagala baalemererwa okutuukiriza ebyetaago ebyokusasula. Tunayo babiri naye omu ne kakati tanaakuleeta foomu, tanaakuzza foomu, tanaakusasula ssente, tanaakuza foomu. Pulezidenti Museveni ng'ali wamu ne mukyala we Janet Museveni batuukidde mu mizira ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda ekya NRM ne bawuubira ku bakulembeze b'ekibiina ku mitendera egy'enjawulo ababadde babalindiridde. Ssaabaminisita Ruhakana Rugunda yakulembeddemu abasembye Pulezidenti Museveni ku mitendera gyombi. The nominator is Dr. Ruhakana Rugunda. Is none other than the current Prime Minister of the Republic of Uganda. Presidenti era nga ssentebe wa NRM kwogera kwe akanze eggwanga bw'agambye nti yafunye obukosefu mu mimiro n'ayita abasawo bamukebere ng'alowooza nti oba oliawo yafunye akawuka ka coronavirus kyokka ebyavuddeyo ne biraga nti yabadde talina bulwadde buno. So I called the doctors on Sunday. They took the sample. And by evening they came back, said no corona. Agambye nti okwambala akakookolo olutatadde n'okwogera ennyo mu nkiiko ennyingi z'abaddemu byandibanga bibyaleese ekizibu naye nga mu kiseera kino ali ku nniimu nantangawuza anywa. And I have got it was called them Enron, some people using bushes, they are prescribed apart from the modern medicine. They are prescribed indigo, the lemon with honey and tangawizi. So I'm really taking big quantities of those. So I hope the voice will sort itself out. Mu kiseera kye kimu Pulezidenti Museveni alaze okwennyamira ku ngeri bannayuganda gye bakutemu endwadde eya COVID-19. Really, I am amazed how some people mix up issues. The Banyankole have a saying, they say, a man who was not clever, they told him that the house was on fire. He then said, no, you prepare the bed so that I sleep. You sleep where? The house is on fire. So some people have been talking of business, of money, of this, of jobs. When really what is at issue now in the world is life. We want to save life. This is the biggest challenge. Mu ngeri y'emu Pulezidenti Museveni alaze obweraliikirivu eri abavuzi ba boodabooda abazzeemu okukola olunaku olw'eggulo n'agamba nti bye yalabye ng'agenda Entebbe olunaku olw'eggulo byamukanze nnyo. The following morning when I was driving to Entebbe, I saw young people on bodabodas. No helmet, no masks on the bodabodas, just zooming. Ayogedde ku byenfuna by'eggwanga bwe biri mu kiseera kino n'agamba nti eggwanga terinnaba kugwa nga bwe byogerwa era n'alambika nti bikyatadde ebyenfuna waggulu. But I think you have seen how Uganda is strong. Because remember, we closed the border for passengers. We closed the airport. Tourism stopped.
But you have been seeing that the shilling has been gaining against the dollar. Bya Robert Mutebi ne Dennis Kasirye, Salt TV, Omunyo. Mwebale Robert Mutebi ne Dennis Kasirye. Mjatandikire wa Mulangira yenyene. Mulangira Junjo Francis. President Yoweri Kaguta Museveni agenda kuvuganya ekisanja kye eky'omukaaga era agambye nti essira mu kusookera ddala agenda kulisa mu kulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 okulaba ng'ateekawo ebyenfuna ebiri balanced mu bantu ab'enjawulo ne region ez'enjawulo ate era mu kaseera ke kamu agenda kulafuba n'okulaba ng'ebyensuubulagana byongera okunyiinyiitira wakati w'amawanga ga namukago ogwa East Africa. Bw'otunuulira NRM abakulu bagambye nti tuli basanyufu okubanga kkiriza okudda okwatira ekibiina bendera era mu kaseera ke kamu nga kkiriza okudda okubeera ssentebe ow'ekibiina ekya NRM. Mulangira Yes, Tevo. nga si President Yoweri Kaguta Museveni ani omulala mu NRM? Nsuubira baliyo bangi bwe baba baweereddwa omukisa. Mukisa ki? Lwaki tebagwewa? Bw'okwesimbawo kubanga katolaba ne Simbwa nno nga yayogera dda nti ajja alabe ng'ayawula obuvunaanyizibwa obwa chairman n'obuvunaanyizibwa obw'omukulembeze kubanga olemererwa okwawula ng'agamba emirimu mingi nnyo ekiremesezza ne chairman okupulaningira ekibiina. Naye ekyomukisa omubi okusinziira ku kyetulaba nti yajjayo fomu obukadde 10 teyabusasula era tazizizza. Nkubuzeeyo ekintu naye nga Simbwa bwe twalinga twogera naye ng'akulaga nga luyalulabira ddala kubanga emirimu mingi. Mulangira wangi mu bannakibiina bonna ab'e NRM Honorable John Simbwa eyali omubaka wa Makindye East ali mu suitable candidates? Lwaki oyinza okugamba nti nno tasobola? Asobola. Bwe nkusaba bannakibiina abataano abasobola okusikira President Yoweri Kaguta Museveni okuba ssentebe w'ekibiina, Honorable John Simbwa abaamu? No, mukulu olugonvu. Why not? No, mbuuza nti abaamu iyo banedda? Iye, bw'aba nti nno memba amanyikiddwa alina kaadi yajjuza yatuukiriza mulimu bammemba basingiridde bannaabwe. Yes, of course. Ekibiina kiri bwe kityo then awo waliwo ensobi kubanga bwe agamba nti ekibiina tekirina kuba mu busosozi ate oba ososodde. Kati nga bino bye nalabye mu kulonda oli yavuddeyo n'agamba nti nno bwe tuba mu magye nze ndi mukulu junior talina kuddamu. This is not magye. This is elective politics which has to be democratic. Kati ebintu ebimu bakadde baffe bano balinga abatabiraba. Kubanga gwe bw'ovaayo n'ogamba nti nange njagala ndye ku nnyama enjokye sagala kugenda kulya kasooli. Tuli mu kulya nnyama njokye, tuli mu kuweereza. Kakatulabaawo omukulu gonvu we kuwabira. Nawe kyova ombuuza nti mu bonna Simbwa yasobola. Why not? Nkubuze ekibuzo kirala kimulangira? Viable candidate of the party. Mulangira. Atuukiriza ebisaanyizo byonna era asobola okwesimbawo mu kifo kyonna. Bw'aba yaliko mubaka palamenti ng'ali ku tiketi ya NRM ate kakati lwaki nti ekifo tasobola kukyesimbamu. Kyagazetingibwa kiri sealed nti n'abalina okukiberamu ba myaka bwe giti bateekeddwa okuba nga balina obugagga bwe buti. Ebyo byonna tebiriiwo. Mulangira wanje buli alina diguri mu mawulire asobola okubeera pulezenta. Ate kakati ekyo kiddayo mu kubanga bingi nnyo tuva ku busobozi bwo okuba pulezenta kubanga oyinza okuba nga osobola okuwandiika obulungi naye nga tulina ddoboozi.
John Simbu asobola okubeera mobilize omulungi naye asobola okubeera nga atunulirwa bannakibiina banene baga nti gwe tusubiddeko olukuba. Kankubuzayo ekibuuzo kimulangira mu seconds nga 2 zokka. Bwe kiba nga bangi abali mu NRM abasobola okudda mu bigere bya President Yoweri Kaguta Museveni lwaki tebavaayo? Kiki ekibatangira bwe kituuka mu kaseera ako? Andi waliwo fear. Which fear? Waliwo fear. Eriwo. Eteekebwawo kubanga kakati mukulu lugombo bw'oba olaba ebintu byonna bye tulabye mu maaso ga Tanga Odoye olabye byeyo oli gundi Namuganza akugambye nti nno twagala omusaayi omuto gujje gutwale pate maaso. Then gundi n'avaayo ani Shabani Bantaliza eyesimba ku vice chair West oli kyaligoza n'avaayo n'akugamba abo baana lwaki bajja okutwesimbako batuleke. Walabye naddunira naye kyeyavudde kyeyagambye nti ffe tuli bakulu bati kakati olaba nti okutambuza bwotyo amaka oba okutambuza bwotyo ekibiina gwe wennyini oba okutogera mukulu lugombo wano mu Buganda tulina olugero nti ye gwozadde akubira engoma n'ozina osobola okuba n'abaana abato naye era mu baana 10 osobola okugyamu n'ogamba naye ono omwana wa Nkizo wentunuulira ono Yozefu wa Nkizo oba Lugombo ono wa Nkizo mu baana abalala fene tuba tuli kyekimu era tekiri kyobuuliza nze nkakasa nti mu NRM mulimu abalala bangi abasobola bwe baba baweereddwa opportunity naye tuba nga tutatambula nga bali bagamba fetwa ngeseni ya maje nsensinga ranka joni yatayogera njagala njenyama enjoke you will experience that. Yes, webale nnyo tukyebaza mmwe n'abatwegaseko onako olwaliro nkwebaza nkusiima nnyo. Tomanyi kitibwa kyenkuwa eyerekereza otulonoga nti olina okusooka okulaba program ey'omusunsusi. Mwebale nnyo mikwano, mwebalire ddala. Nga sinagenda wa Mwami Siraji, Mulangira Junju Francis. Ngenda kuwa seconds 20. Nze President Yoweri Kaguta Museveni. Yes. Mwami Mulange atobera mwami Mulangira Junju. Yes. Mpulira nga neetaaga okuwummula okuva ku bwa ssentebe obw'ekibiina ekya NRM. Yes, sir. Mbadde nkusaba mpaayo erinnya limu gw'olaba gwe nsobola okukwasa ekifo kyange kino. Ekyo bwa ssentebe? Ye. Mukulu Lugombo. Bulijjo omuntu bw'avaayo aba alaze obusobozi era gwe nja okusookerako esimbwa kubanga yasoose okuvaayo n'alaga obusobozi. Webale nnyo. Lwaki n'alonda atavuddeeyo simbwa avuddeyo n'asooka n'agamba nti nze nsobola naye kakati olaba okutiisa tiisa okwo. Webale nnyo. Mwami Siraji Lubwama. Ngenda kubuuza ebibuuzo byebimu kyenkana. Nkubuuze nti President Yoweri Kaguta Museveni ye mulungi omu bw'aba si ye mulungi omu waliyo abaala abasobola okwata obukulembeze bw'ekibiina kya NRM bwe kiba nti ye beebaani bwe babaayo lwaki tebavuddeeyo oba lwaki tebavaayo ne basigala mu ndeeyo. Mwami Siraje ngenda kuwa eddakiika 2 onkolere olukalala lw'abantu 5 b'otunuulira abasobola okudda mu bigere bya President Yoweri Kaguta Museveni si ku bukulembeze bw'eggwanga ku bwa ssentebe obw'ekibiina kya NRM olidde nga bali mu kibiina abantu 5 bogamba nti singa President avaawo kati bano basobola okufuuka bassentebe ab'ekibiina ne kitambula bulungi balowoozeeko kanzije.
tukyali fena nyongera kubebaza mikwano abakyala ba programu y'omusunsuzi Sentongo Frederick Lugonvu gemanya gange Mwami Siraji Rwama kwali ku line n'omulangira Junju Francis kwali ku line twagenze okuwunzika nga ngenze wa Mwami Siraji Rwama soko je Mwami Siraji omazolu kalala lwange Lulina naye nga bo balina njagala ompe kuva kwasooka nga bonaga best candidate njagala ove ku namba 5 Nyasa 2 paka kuga nti ono ye best candidate kuba chairman banya Mwami Siraji tuve waggulu ontegedde bulungi tuve ku namba 5 baweranga paka gwogamba nti atono ye superb gwe tunasembyayo Mwami Kyali Gonza yasoose wansi Matayo yakuba omuntu oluyi aliyenya embi yakuba mpi Mwami Steven enamba 4 Steven yani Steven yaliko Chief Justice Steven Kavuma kati wenaremu yali batandika okay omulamuzi yomu kubatandisiba NRM oli ambassador yes Mwami Kuteesa Samu Kuteesa honorable yes Kuteesa Dr. Lukahana Lugunda lindako namba 4 na namba 2 namba 2 Doctor lindako katini ogambye namba 2 ye Ruhakana Lugunda Saba Minister namba 1 Right Honorable Kadaga Rebecca batano baweddeyo so pozi mwagala nkwongera omukaaga Mwami Siraji ku bantu bonna abali mu kibiina kya NRM omuntu asooka okulowoozebwako okudda mu bigere bya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nga ssentebe w'ekibiina ye Speaker Rebecca Litwala Kadaga okusinziira ku ndowooza yange mulangira wanjisebo nkuwa seconds 2 yesebo kubamenye mukyala Kadaga yali mu kisooka Mwami Lwakana Lugunda ali mu kyakubiri Honorable Samu Kuteesa kyakusatu omulamuzi Steven Kavuma kyakuna Ambassador Matayo Kyali Gonza kyakutaano ndozo kiriziganya naye nedda sikiriziganya na mukulu Siraji kiki era awo twawukanidde ddala nnyo kubanga situganye nti bwe mubeera mu camp mubaamu okusowagana naye namba emu wa mukulu Siraji n'ettempaazi ze ekibiina takisobola owookubiri omukulu oyo nze nga bwe mumanyi kubanga jjukira nti nno is it UPM? I think it is UPM. Yafuna ekifo ekimu mu kulonda kw'ekinaana omukulu eyali mu UPM yali Dr. Crispus Kiyonga omukulu Dr. Prime Minister Lwakana Lugunda is a UPC man. So what? Ne President Museveni yali mu DP n'asala n'agenda mu UPC n'ayingira NRM. Kakati kyokola abantu na waliwo question mark kubanga bali abatandikiramu bajja kugamba nti no nti ffe abaaliwo ffe tulina okusooka konze ku butuufu nandisose mukulu Crispus Kiyonga era kati awo olabiranze Kiyonga si ambassador wa Uganda mu China. Yoyo Mwami Crispus Kiyonga asinga Minister Samu Kuteesa. Anedde okuba Minister tekikuwa open ticket nti gwina okuba chairman. No. Genda soko ogende onoonyereze n'enkola y'ebintu
kanzireyo kwewa mwami Siraji. Mwami Siraji. Wanjise. Mwami Crispus Kiyonga omwogera kochi. Mwami yani? Crispus Kiyonga ambassador. Crispus Kiyonga tasobola kuba tano. Kuba talina gwayisa kuba tano bano. Newankubadde nga yemu kuba afuna tikiti ya 8 n'awangu. Omusamu n'agameka. Mutunuulira ekibiina ekiri mu democracy simutunuulira NRM. NRM gitunuulire nga Ssemaka alina ekiragiro kyewa mukyala we nti bwendya nkoko nkulu nyongerezaako ntwingi kati gweeri newepankapanka n'omuwa bino obuwawaati ekikuba amazzi oba kisambi asobola obutakyogera ku bagenyi n'akukuba ekiinga eziddewo Mwami Siraji. Asobola okugaba nkoko nkulu ng'ayagala kuyinza. Mwami Siraji. Alina kyebamusuubiza ekigaali n'agamba alina kusanga ku nkoko nkulu. Mwami Siraji. Tamusiibwa oyinza omuyita sitemo candidate mu nkola ennungamu. Naye jjukira lwaki ajja ku kintu kino. Tolowooza mbu obukadde 10 bwamubuze. Lwaki? Yabadde asoomooza pulezidenti nti wetukozesa ddiiru n'amike ey'okuleeta ekyankwazi nga solo candidate. Twagireeta omu n'atakeeminga omulala n'agireeta ani tewamusasula nze tewansasula kaakati yabadde abanja mu miso etafuna kati emisaawa n'atageti bbiri erinnya lye libadde terimusali yali gyagala okuddamu okwesima makindeki kati buli kisete nze nali njagala kwesima ku mukulu naye nga nemubandimuwaddeyo ne bamuwoyo obukadde yandise ekifo kino kuba gundi twingiri ya Ssemaka kati yesi yafunye bati yakifunye Museveni alina kujjukira nti bamubanja waayo n'atasulwa naye ayagala kusasulwa mu kaseera kano Mwami Siraji. Jjukira nti ekifo kino kyasookamu ekyala Nabatanzi yagala ateeka pulezidenti ekebwanga yagala bwa chairman kabe kigonga abaddeko voice emyaka emingi Nabatanzi ne bamuwa obwa minisita ne bamubudaabuda oluvannyuma ne bamugazire mulalu ne bamugoba Magulu yajjayo n'asasula ne ssente siiga z'asasudde baali balonda ng'ali mu toilet yagenda mu kooti n'afuna kooti nekatazifunanga so wano waliwo entwiri n'enkoko nkulu nga bya mukulu niwe basite bovyanga Kiyonga bimwogerako okopaze ngagala w'amasage obuveeko yasobola kwepampalika kuva China niwobona ndewentambula nti oguddewo boundary nti oba aweereze erinnya omulonde nga tali mu Uganda tasobola kikola tasobolera ddala era omuntu asobola nga talina na kyafiirwa yabadde simbwa nga naye geeti enzigale kuliko nesiiru ng'akeegiza abasajja abagagga mu Kampala. Okay, Mwami Siraji Rubwama. Mwami Siraji. Wanjise. Njagala kuwa eddakiika 2 ensonga yetugiveeko. Kankuwe eddakiika 2 tutunulire ensonga ya Lord Mayor Salongo Erias Lukwago amaze ebbanga ng'ali mu kibiina ekya Democratic Party. Yasaze eddiiro oba asaze eddiiro mu butongole olwaliro ne yegatta ku kibiina ekya FDC era ne bamwaniriza nga muzira. Agamba nti gy'abadde abadde mu mbeera oboolyawo ya kusosolebwa nakubwa migere so kompe ku mboozi ya FDC ne Mwami Erias Lukwago. Olwaleero Najjana Nkumbi ayogoomye ekibiina ekya FDC bwe kibadde nga kyaniriza emukuzi badde empagi z'Ssedduge ez'ekibiina ekya Democratic Party Salongo Erias Lukwago asaze eddiiro olwaleero mu butongole. This is the summarized version of the same document which you can keep and keep reading. In fact, keep it under your pillow so that you can read it to Nalongo during your extra time. Ekitebe kya FDC mundane wabweru wabadde wabembedde abawagizi ab'ekibiina wakati mu kuwaga n'okubibya ku gaali b'enjole. This is a good example. Mulodi has come to the party. Who are you who will keep out of this party?
Salongerias Lukwago nga ye Lord Mayor ow'ekibuga Kampala obwedda gwe bayita omugole agambye nti ebbanga eriwera abadde atambula ne FDC kubanga ewaka mu DP babadde bamuboola ate nga bamulwanyisa. I'm not here for political scheming. So I'm not here for a milk card. All this I'm saying to stress a point that I'm not here for a milk card and I'm not here for scheming. Yeah. Personally, I abhor the culture of milk card politics, which is quite pervasive within our body politic. With all due respect to whoever may feel offended by my remarks, I always cringe at the sight of a political leader roaming around with a party ticket as an ATM card, and such elements shouldn't be tolerated by any serious political party. Mwami Sirajira Wama, oyina maximum of 2 minutes ku nsonga y'omulodi. Oyina eddakiika 2 obutazisuusa ku nsonga ya Lord Mayor Erias Lukwago okusala eddiiro. Lukwago abadde ng'omukyala omufumbo nga wampeta naye ng'obufumbo bwamutamadda afumba lw'abaana era nga ali mu bufumbo bayita obwa kibulangi. Obeera ku kitanda kimu ne muteeka bulangiti wansi nga mugizinzeemu ng'ebaawula. Mudipi abadde mu kibulangi naye ng'eri atembeeya na FDC na Besigye. Kaiza namugamba nti mugole mu FDC abadde tebamusimbako muntu ng'ajja kuba Lord Mayor second time. Era tebaleese muntu mulala mugundi atuuse butuuse ebikolwa byonna bibadde bifunagana. Yatuuka ekiseera ng'atambula ne Besigye kumulaga ebitundutundu era bwe alinyumyako ne munyumibwa ate agenze mumyufu n'amboozi nti Bobi yatusoona nnyo twali tutegese ng'omusajja ono bagenda mutambuza abeere fulaga beyala waffe ab'opposition naye kati tebatusoonye katulabe era olaba bebadde bagendako egindi ewa Bobi ne badda ne bakola ki naye ng'ebikolwa bye byonna n'omulundi guli okumukasuka ng'emmotoka ya Lord Mayor yetambuza Besigye mu Kampala nga Besigye yatambuza Lukwago awalala. Era olumu olukiiko olwatuula olumu baasasitako nga nagundi agamba bamuntamiddwa oleete Lukwago nga bantu Lukwago waffe kati olwayo lwasibye empeta ey'okubiri nga ne banki ali mu life card ya DP tagikoze ekyo katagikomezaawo kati obufumbo bwabaddemu disitulikiti we bwabaddemu ewuwe ng'omusaala gukesulwa atakirizibwa kugenda bweru era bwabadde naye bamulayiza eri kuba minisita agambye Lukwago abadde akimanyi ebyobufuzi yabivaamu nti yabivaamu Lukwago yabimukyaya ne Lukwago ayinza okuva DP abakulembeze baayo bamukyaya DP ng'ayi tayagala kwatula essaawa etuuse nga buli muntu alina okwatula. Simba wakati awo alina okugenda mu bufumbo bw'alowooza nti bwe butuufu naye agambye eno tavangayo. Simba wakati ono naye agenze eri mu bufumbo bw'abadde anyigirizibwa naye nga ne kaadi agisigazza nga Namukuteesa bw'agirina nga ono eyali chairman wa National Development Authority bw'akyagi nga bonna ne Museveni nga kasanatizangayo yiye. Okay, webali nnyo webalire ddala. Mulangira Junju Francis wanjisebo kabasooka batuwa ebigambo bya Norbert Mao kwogenda okujjira. Senkagere w'ekibiina kya Democratic Party Norbert Mao azizza omuliro olw'amawulire ga Lord Mayor Erias Lukwago okwabulira ekibiina bw'ategeezezza nti bannabyabufuzi abazze baabulira ekibiina tebalina njawulo na miyaayu egidduka waka ne girowooza nti mu nsiko gye gigenze we wali essanyu wabula n'abalabula nti tebaddanga. I've been at the forefront of demonizing the party, blackmailing and insulting its leaders. But we don't mind that. You know, when a cat gives birth, there are real cats and then there are wild cats, the ones known as a miyayu. And the mother cat knows how to distinguish between the real cats and the wild cats. The real cats are running towards the mother party, the wild cats are running away. But as usual, the wild cats cannot survive for long.
eventually they will be hanging around the homestead. Mao agamba nti Lukwago kyakoze talina njawulo na mukazi amala emyaka mu ddya naye nga tatudde akyanyumirwa obwenzi. Kintu kifuukidde ddala obufumbo bwennyini. Ekyo kitusanyusa kubanga kirungi nnyo omuntu okusalawo. Bannabyabufuzi muve mu by'okuloza musalewo wawe muggwa. Kigere ekimu kiri eri, kigere ekirala kiri eri, otambula atoti this way, atoti that way, atoti left, atoti right, atoti come, atoti go. Embuyaga eneze etukoze bulungi nnyo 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 nnyo. Kubanga awaliriziddwa okunokolayo bannabyabufuzi be bazze basitula okubajja ku zero ne babafuula ab'ensonga. Buli gwe tukwatako afuuka zaabu. Twakwatako eyali enforcement officer emukono gwe baali basibye olw'okulya enguzi. Balooya ba DP ne bamuwonya ekkomera, ne tumukubako enfuufu, ne tumukwasa bendera ya DP akulembere era n'akulembera bulungi. Nakati akyali mubaka. Njogera ku w'ekitiibwa Betty Nancha Bakireke Namboze. Alaze biviirako emivuyo n'okwerumaaluma mu kibiina kyokka n'akabatema nti awava omu bazaawo 10 ate nga babakiza ensumika. Mala Mulangira. Yes, komawo ku line Muneganda ayagala okumanya eri bagamba babadde bansosola nkooya abatambuliza tiketi z'ekibiina mu nsawo nga bazitambuzanga ATM cards okufunirako ensimbi eno bagamba nti ejo miyaayu zibadde zimalaaya nga okugulu kuli eno okulala kuli eno kirungi nti kakati malaaya esazewo n'efumbirwa. Bigambo nga bizito guli omu byaweereza omulala. Mukulu Lugonvu omukulu Lord Mayor sijja gamba nti kibadde kipya. Omuntu yenna abadde agoberera ebyobufuzi nga bwe bitambula by'omukulu oyo ne mu Uganda abadde akiraba kubanga Lord Mayor yajjira ku tijje eri mu kulonda kuli ate kuno okumaliriza FDC nemuwagira newankubadde era teyajjira ku kadi FDC naye ngera olaba nti abadde atambulira wamu nabo era ayina n'ekifo is it people's government mu people's government ye vice president kakati kuno kubadde nga obadde awo ogezaako paka lwe bakusaliddeko ekibanja kyo ne bakikuweera ddala naye ng'obadde obeerawo nga kwegamba tekiri mu bulambulukufu kati ekibanja kye bakimuweeredde ddala naye ng'abadde puloti agibeeramu kati bamuwadde kyapa eyajjanga omupakasi afuuse omutuuze kati afuuse mutuuze which is good I think mbadde ngoberera nga bagamba nti mu FDC kasitoyingira nofuna card automatically wenkanankana n'abakulu abalala bonna statement eyo eyina kyendaze ogenda mu Democratic Party oba bakuwa emyaka oba 10 nga bakutunuulira bakusoma naye mu FDC kasitoyingirayo wenkanirawo abalala bonna statement eyo eyina kyendaze neŋŋamba kiriwa okugamba nti nno nga bw'ayingidde olwaleero afuukiddewo equal to Besigye, to Amliat, to Nganda, to Regan Okum, to Cecily Ogwal. Ekitegeeza asobola okuvuganya nabo ne ku kifo n'ebisingawo kati awo oyinza okulabira obuzibu obugenda okujja mu FDC kubanga ababaddemu okujjako nga beekomyeko nnyo ne beeyisa mu ngeri gye twandigambye ey'ekigunjufu civilized gye tutalaba mu Democratic Party. Mulangira kubanga Democratic Party omukulu tubadde nga tumutunuulira Nobert Mao nk'ekibiina kikuumi naye obukulembeze bwa mukulu Nobert Mao bubuzeemu obugunjufu kubanga mukulu Lugonvu bw'omukulembeze toyinza buli ddakiika eyitawo kutambuza bukyayi kutambuza kuvuma kutambuza kati
tubadde tulaba njawulo n'abantu abamu betugamba yii omuntu ate mukama wange yayogedde ekigambo bwekitina nakiyisa mukamwa n'avuma naye olaba nti President Museveni wasingira abantu. President Museveni olaba ba rebel MPs kati bakaddayo ne bamwetondera naye wali olabye ng'ayimiridde mu lujjudde newankubadde oluusi anyiiga n'avuma abantu naye wali olabye ng'avuma ba rebel MPs agamba abantu bange mubaleke naye Nobert Mao omuntu omugunjufu lwaki buli kiseera abeera avuma buvumi bantu ajja kikuddamu webale nnyo akadde katukute tuyingidde essaawa 6 mulangira nze ngamba kimu mukulu Lugonvu mu seconds 2 mu second nti bino byonna kati bizzeewo omuyaga gwa people power oba gwa Honorable Kyagulanyi gubazuukusizza bonna batujja kulaba nga bawaba bajja kubeera nga kitengejja ku nnyanja gwe kikubye ne kimutwala Kalangala gwe kikubye ne kimutwala e Buvuma gwe kikubye ne kimutwala eno Jinja bwe batyo bagenda okubeera tubasabire babeere mu okulowooza ennyo basibire awantu obanabeera okuyamba ebyobufuzi byabwe ogenda mu maaso mwebale nnyo mwebalire ddala sinza kweyongerayo olwaliro aba National Unity Platform batongozza kaadi zaabwe ya siringi 10 membership card buli agendayo ojja gifuna ku siringi 10 nga bagamba nti bwoba oyagala gigula 5 mutwalo kuddagula obukadde bajja gikuwa naye nga bagiwa buli wa 10 osobola okuba nga ogifuna ofuukemu nakibiina ekya National Unity Platform akadde katambudde njagala kusibulira wano nze Ssentongo Frederick Lugonvu nkoze n'omulangira Junju Francis ne Siraje Rubwama ne ttiimu inaabwe tukoze mbagaliza bwagaliza ekiro ekirungi mpaka lunaku lwankya.